Okakweli kisoboka lwakwa muri disappointed wasaba kono lawanga tebikola ekkubo wakwata fumwe fufu ne waliwo a better way as long as that desire has not possessed you for them it has necessary to last kasa kitakufuga nekibanga ate kikujja kumulamwa kikontrollinga kati nekitwala ekifo kya Katonda mu bulamu buli bwosigaza Katonda ng'akyali mukama we ye kabaka w'obulamu ye gavana yakufuga oli wansi we si kibi okuba n'ebirooto ebinene bibeera n'ebintu ebinene abantu bonna abatambula ne mukama mu Bayibuli bangi kubo baali bagagga nnyo bavundu naye abamu Bayibuli balina obugagga naye nga bakkiriza nti Katonda yafuga obugagga bwabwe babukozesa bulungi ne butuukiriza ebigendwa bya Katonda. Mulaba Yesu bwe yafa ku musalaba abayigiriza bonna abasinga yalonda bakifuufufuufu baali bavuyabo ne bwe yafa bonna badduka baali bamweganye n'omwega bonna badduka mumanye ekyasinga okubaddusa omwavu toba na ddoboozi ne Bayibuli egamba waliwo disciple Bayibuli si bwegamba yali muyigiriza rich man mugagga naye Bayibuli egamba naye yali follower wa Yesu n'agenda n'asaba omulambo n'agenda mu State House n'agamba oyo mukama waffe gwe mwakomeredde mu mutwe tugende tumuziike abaavu nga beekwese naye yagenda n'asaba omulambo era singa tewaali mugagga Yesu bandimuziise nga tebamuzinze na mu ngoye Bayibuli egamba yeyagula engoye ez'abafuta eza fulumu ze baziikamu Yesu mukitegedde baana ba Katonda ye yawaayo n'entaana mumanyi nga Yesu entaana gye yaziikibwamu yali teziikibwangamu muntu yenna ono omugagga yali yagizimba obugagga bubi netta obugagga bwetaaze saki ne Yesu bwe yazaalibwa kiki ekyabeerawo abagezigezi abajja baleeta bintu baleeta bya bugagga kuba tosobolera kwawula bwakabaka bwa Katonda na byanfuna we need money bwe mubeera ne ssente ebintu bikyuka kati laba papers we ziko abali saidi eri kati enfunza zijja kubalulira bwerere nga zaagala enfunfu eri naye ekibalumiza enfunza kiki bwavu kuba wano walibadde nga waliwo papers wonna n'oyimba oluyimba lwa paper emu ya nusu lukaaga n'olukaaga tolusobola mukitegedde tulina okulaba ebintu ebinene mu Katonda naye nga tuli wansi w'obufuzi bwa Katonda because when we have resources as kingdom people it will shorten the gap between God's purposes and its fulfillment. Bwe tubeera n'obugagga oba n'ebikozesebwa ng'abantu abategeera Katonda kiyimpiwaza gap oba obuwaate ogubeerawo wakati w'okwagala kwa Katonda wakati w'entegeka za Katonda n'okutuukirira kwazo. Osobola okuba nga Katonda nakyakugambye naye nga tewali busobozi bukituukiriza kirwawo. Esanki Nuwa yatwala emyaka miyitirivu ng'azimba eryato kana yali munyivu nga yasazeewo agenda kuleeta amataba naye lwaki alwawo okuleeta amataba Nuwa talina bikozesebwa muntu omu abantu bamwekyangako kati ye na famire ye bebazimba abamu baga nti kyatwala emyaka 120 years nga Nuwa azimba lyato pole pole. Waliwo ebipata by'abadde ayagala okukola mu Uganda nga yagadde abikole kati n'ebiyinza otutwalira emyaka 10 kuba tetulina bikozesebwa byanguyako kyayagala kola. Eno enjiri emu gye muwulira yeetaaga na kubeera ku TV ensewulire naye ekoma mu kiwonvu wano. Lwaki abantu bangi abanjiwudde ne bataasibwa naye tewali ssente no money. Yandibadde kule byatu bawulira twandiyise obukuma ntuteeka mu hoteli Africana n'abantu batalina kintu kyonna bateekayo enkuŋŋaana nga tebalina kyakugamba bantu naye ffe tulina ekintu ekisobola okukyusa
naye kye tutalinamu ebusobozi ate sente teziriiwo. Singa tugenze ku Africana tusobola n'okuyita president najja na honoringa meeting ya toga gwagiggulawo nawulirako ekika ky'abalokola abalala. Niye oluusi abamuyita tebanana kye balina, niye balina sente. Twetaaga sente abooluganda? Yes, twetaaga sente kuba zimpiwa. Laba mukande bwantu masaazi omanyi leero sirina motoka yange tekyaliwo. Kati nande wakugenda yiganga twale tulina okupangisa emmotoka mitwalo 10 gye twapangisiza emmotoka kuba watali sente. Karonda aba yagadde ogende yiganga naye singa twatambuzizza bigere. Yesu ne bwe wali wano tubalina mmotoka weetambuliranga bwetambuliza. Singa kakati tunatuuka na yiganga kati mulaba singa n'olwaliro temuwulidde bino wakati singa tuli mu mabira tutuuke yiganga ku Lwokusatu tubuulire kati ate tukomewo twandikomyewo. Kati olaba esente zimpiwaza ekiseera ekibeerawo wakati w'okwagala kwa Katonda n'okutuukirira kwako. Okwagala kwa Katonda kungi Mukama kwabikula naye no money. Lwaki tulina mu kiwonvu sente? Singa sente zibaddewo ekkanisa eno singa eri wali kumpi mu kibuga naye abana sente be baziteekawo ffe twekweka eno kuba eno ze tulina bwe zitukomye. Waliwo pasita mukwano gwaffe yatwala omwana ku ssomero n'asoma anamugamba ayambaliramu 1 2 3 4 n'agamba genda mu maaso naye sente ezo zikomyawo ziwakanteekamu zikoma kunya. So obusobozi bobeera nabo bwe bukukomya wadde Katonda ayinza okuba alina bingi byayagala okukola ebinene. Nina ebirooto nayagala dde okukola olukuŋŋaana lwa ba professionals mu ggwanga lino erya Uganda mbayite abalamuzi baani ba lawyers abali mu offices ez'enjawulo abakola ebintu ebyenjawulo mbayite njogere nabo. Ali njagadde luteeke mu kifo basobola okujja naye sinnafuna sente kyekinnemesa n'ekyokubagamba nkirina kuba Mukama akimpa naye obuzibu bwebu mami toza kubaga nti mujje wano ebajja kizibu. Mukitegeera mukikwera twateekanga enkuŋŋaana ennambooli nga tusasula ennambooli temujjukira abanene abajjangayo abasirikale bamayinja nga bajja kino kyamaanyi badokita ne bajja bote eno tebaagala kujjayo. Bw'obaga nti olukuŋŋaana luliwa Nambooli bategeera nti olwo lwakikungu lubajjamu. Olukuŋŋaana luli ku Hotel Africana luli ku Sheraton meeting eri ku Jokers tubayita okay I'll come. Waliwo ne cup of tea. Bajja tubatega akanyeebwa n'obayingizaamu ekintu ensi n'ekyuka naye tulwanye n'ekintu wano mu kiwonvu. Amazima gali wano naye tegatambula genda wala nga tulwanye n'ekintu kino. Katonda ali ku mission agenda kikola agenda kituukiriza. Esanki ayagala kuba empawalinga. Yes obulamu bukyuka omwaka guno ebadde bitulemesa okukola tusobole okubikola. Because of lack of money, Jesus waited for Peter to go and fish to get money. Yesu ayagala kuyingira naye bagenda okubasaba akasolo okukwata Peter olinamu sente nange bagenda kubuuza gwe Mukama wange atukoze tutya akyo twatukola era teyafuusa linda kubakashaka bababajaka. Jesus the Son of God, money come here right now in the name nedda agamba Petero kimanyi kwate ndogo sigwe wali omuvu kati bino bintu byakuyiiya kukola serious. Mukama naawo omukisa emirimu gy'emikono gyaffe kankolindeko. Kimanyi wa Yesu yatuula wansi wa muti oba yatuula ebbanga omuntu lyagendera ku nnyanja avube afune ekyennyanja akijjemu sente alyoka aleeta asasule omusolo nga Yesu alinza atudde.
Jesus is here today, but waiting for resources. Alinze ebikozesebwa akole ebintu ebimu. Waliwo ebintu Yesu yagala okukola today. Naye Petero talina ssente. Buuza muloga omusawo yo mulimu ki? Waliwo ku kantu in your pocket. Omusawo mulimu ki? Ye ayagala kukola kintu today. Ne kati alina kulindirira. Nagala let me wait. Ayagala okulindirira paka mu gw'omukaaga. Abantu bamala okufuna ku kantu. Mugende musuula amalobo. Munafuna yakantu ebintu byanguwe. Waliwo anamulwana. Matayo 17:7 gamba. Nevertheless, lest we offend them. Yes, agamba. Olw'obutabeesiitaza, go to the sea. Agamba Petero, genda ku nnyanja. Cast in a hook. Osuule eddobo. And take the fish that comes up fast. Okwata ekyennyanja ekinaasooka. And when you have opened its mouth, era bonaabo oyasabizza akamwa kaakyo, you find a piece of money. Yesu ndowooza yali just prophetic n'abeera ne word of knowledge, ensebe teyazifuusa. Oba omuntu yagwa mu nnyanja n'afa, ebyennyanja biri abantu. Kino kyalya ne kiriiramu n'essente eziwagamira mu kamwa. Yesu n'alengera in the spirit. Waliwo ekyennyanja ekyalya ssente. Petero onakikwata oleta akasente, you will find a piece of money, take that and give it to them for me and you. Osasule omusolo gwo mugwange tuyingire. Kati Yesu atumye Petero luddawa nyanja. Kati kubyamu saazi bakugambye otuuse wali mu kibuga, kati otumye omufu agende eggaba. Amaroka kujjamu ono kati wakomerawo omba mwaddewo saawa 2 olaba bakomawo ku 9. So esakigezaako okubalaga nti ebyenfuna bwe bitabeerawo birwisa ebigendwa bya Katonda okutuukirira. Wandibadde nga awooli osukkawo. Naano nze nandibadde nsukkawo abulirano bakuba na ssente. Lumu Kiweweesi yagamba, waliwo abatudde wano abampuliriza, muliko ekisa n'amafuta ekisinga abamu kuffe, naye gye mutalina ze ssente. Ffe ebimu tubikoze lwa ssente. N'agamba abagagga bazze mu kyaki yaffe ekansanga lwakuba twazimba nnungi. Kati waliwo abagagga wano batuyitako buyisi, mbu muno tebasabiramu, tebaleeta n'abaana baabwe wano. Bigambo bya ssente. Singa twazimba ekizimbe ekirabikako nga kirabika bulungi, abamu bandize. Let me take my children down. Baana balimusabire nga even me njagenda nga abamu banoonya bifo birungi. Tebamanyi nakiri amu tebamanyi basaase tebasalira musa. Bazibe bamasaabo tebamanyi nakiri wano era tebakimanyi. Kati bakimanyi batya. Tebakimanyi. Kati bokuba bengeri gye balabamu ebintu ndala. Lumu ndowooza lwe bandize wano lwe bandikira. Kumbe bulijjo wano wabeerangawo ekkanisa ennungi bweti nga simanyi. Naye wakwata kati tonna ngeri gyo kibalaga. Osaki bagamba ensi bambi eddibi yaki mutere mulungi ali muli naye wasibye bubi. Gadibe nga ali ebiri awo ebintu kati packaging nayo. Osaki banange tutereze ekintu kino. Okay. Naye natera okumaliza Uganda. Lust is defined as strong, excessive desire, craving for something to satisfy self. So kibayita lust. Kwe kubeera n'obwagazi n'okwegomba okususse naye nga by'oyagala oyagala kwekkusa, oyagala bikozesa kwematizamu. Kale kibayita lust. Kibi era okulastinga ebyo. Abantu bangi mulastinga. Nange nfune ku ssente, nange abantu balekerawo okunjoga, nfune ku ssente, nange mbakube ku nfuufu, nfune ku ssente, nange nkufune kati ebintu ebisinga nga temulina papasi ya Mukama. Tona nabwe oyagala kuyamba, oyagala myerawo, nange nfune ku ssente bategere nti nange ndi muntu. Ojesi ategere nti oli muntu. Abantu muyandira ebintu nga temulina na kigendeerwa kyabo. Byonna serefu.
fe ekyenjawulo ekitubeerako obugagga bwe twagala okufuna njagala mbeere n'obugagga nga zenna nafunda bugagga nga mbukontrolinga naye nga byonna mbikozesa okutuukiriza ebigendererwa bya Katonda. Nakitandikirawo nze n'essente entono ze nnina nzikozesa lwa bya Katonda. Nfuna essente mirundi mingi naye neesigulanga nenkozesa mu bigendererwa bya Katonda. Nefuna akasente nenkasiga mu njiri nentambula olugendo nengenda nembuulira abantu. Nefuna akasente nenkateeka mu mmere abantu ne balya bawulire ekigambo. Nefuna akasente nenkakolamu olukuŋŋaana. Kati era nina ensonga lwaki Mukama musaba ampa obusobozi obukola sente. Nina ensonga mukitegedde? Wulira ki? The power that this world joins over all its dwellers is lust. Amaanyi ensi gekwasaganya n'abantu baayo bonna kwaka mwoyo gwa kwegomba bwegombi. Ekyo abantu babba ssente ne babba tebanaze bakusa n'atereka nabba n'atuuma nabba. Abantu abasinga mu nsi ensi eno eba connectinga ku mwoyo gwa kwegomba bwegombi. Last bayayanira ebintu n'obugagga bwe bataali abamu bakoze obugagga bakyabba tebagasa batunda. Abamu balina essente mu mayumba gaabwe abamu batala okutwala mu bbanka bazituuma bazipima mu kiro tubiwulira. Abamu ne bwatuula n'atandika okulya ssente ze ng'emberenge afa nga zikyaliwo ng'alya buli ssente ng'esente ze zaalya kuba nnyingi nga ne bwatalya mmere n'alya ssente weziri naye tezirina kyezikola. Bonna balina kuyaayani kwegomba bintu ne yeetuumako ebintu n'abalokole bangi ogwo omwero ogubafuna beetuumako ebintu no purpose. Basumba bangi kyekyo kye balina n'abeerawo pasita ne yeetuumako buli kintu naye nga tazikozesa babigendwa bya Katonda. Mukitegedde? No matter how seemingly spiritual you are, ne bw'olabika ng'oli wa mwoyo otya, until you have conquered the hold of lust over your soul, paka ng'owangudde okukwatibwako okwegomba okwokwata okukutta emmeeme eyo, you are still under the control of this world. Ensi ekyakufuga. Ensonga kyabamu essente kikulu nnyo. Mane kupapasiza Mukama. Buuza mukyala wange nze nagula emmotoka ng'abantu bajja abasumba bajja tuweeko ku mmotoka tugenda nga yiiyo mukyala wange wuuyo mubuuze nga namuwa n'olukusa embasiyo olubiseera muba ntambudde ne bajja omwami waali taliwo obadde ogamba kinkoze bubi kuba mbadde njagala mpe ku mmotoka weeri ebisumuluzo mbirina n'abawa naye ngabo ne bweyagala emmotoka olumu ne betwawanga emmotoka waliwo omu nagendayo nemusaba emmotoka mukyala nga manyi alinga nze emmotoka tenfuga emmotoka kikozesebwa amu ebintu ebyo bikwataganira ddala n'obulamu bungiroli emmotoka yo nemwegenda egenda n'omutima negutwala era esakya motoka toyaga wakiri n'olinaga mpa emmotoka mpozi nkuvuga muvuzi motoka obumotoka nagenda nemugaa nti tuwe ku mmotoka omanyi mukyala wange agiyigiramu mukyala obaga nti bw'atayige leero taliyiga just today mpa motoka ngende gye ngenda nkole byenkola nkobyo anayiga enkya. Abantu abamu balwadde bwe mugulanga obumotoka Katonda abayambe musimulwe mu byoyo ebifuga ensi n'amayumba era byobeera nabyo nyumba yo lekebere kikozesebwa mu Bwakabaka obeere ogambe nedda musumba waliwo conference mpayo abagenyi babiri nja basuza po waliwo olumu eryento oli awo olina omuyumba ogunyumirwa wekka
Ganedda bampe mufo kyokubasasula moto nja kubasuza nja kuba nesaka chai kumacha nja kubalisanga n'ekyeggulo. Be a blessing. Leka ebintu bino bikozesebwe kuzimba Bwakabaka bireme kufuga mmeemeeyo amu n'okukujjako omutwalo kaakati obanga gwe bakuddemu omutima. Abamu amazima genyini mugobe ne mukati olina sente ziwera naye towangayo okoziwera mutwalo mulamba lukomi lwotabadde na change owaayo bbiri era nolabanga kikukoze bubi kuba tewabadde na change naye okuwaayo akapapula k'omutwalo akalamba olabanga bakuyingiddemu nnyo 10,000 ezo sente nene omutima gwo gwekwata ku bintu byolina tosobola kubifuga bino Mukama abituwa bulo bikozesebwa mukitegedde baana bakatonda. Ulira Yokaana barua ya Yokaana esooka 2:15 agamba do not love the world temwagalanga nsi all the things in the world oba ebintu ebiri mu nsi. If anyone loves the world, the love of the Father is not in him. Omuntu bw'ayagala ensi eno okwagala kwa Katonda oba okwataka kuba tekumulimu. For all that is in the world, webyo nebiri mu nsi, the lust of the flesh, okwaka oba okwegomba kw'amaaso, the lust of the eyes,